Oye, webale nnyo. Anti ekinjagaza aba Rose Form. Bw'ogula omufaliso osasula abamaze gutuusa ate ne bakukuleetera. Mami! Wangi King. King. Thank you. You're always from Gobangabia. Agora for ab'emigongo egize gitayiwota. Ate kakati olwogunzijako. Ono si gugwo. Gwa queen wange agenda kunzalira mwana mulenzi. Nange house girl bagamba bwe ku high density. Tukola bulungi emirimu. High density, high density. Mama. Ono katwala ogugwe gosana kufuna fit sleep guli ogwabakungu otegeera ne webakira ddala bulungi nange mbanpolo city firis fit sleep fit sleep. Mpuliriza mama, guno mufaliso ndese kwa queen wange kunzalira mwana mulenzi wamahani. Twalayo mufaliso gwoli wa fit sleep gwoli wa deluxe. For inquiries, visit our depots or contact us on +256 200 907 181 or email us at roykimsil@gmail.com or visit our website info@roykimsindustries.com. Roseform, home of high quality mattresses. Yes, okay, cheche, antulengera kalango katono nnyo. Stecia and House Girl obadde ogimanyi. Bw'abadde agiraba ku Spark TV, kati eri ku DVD. Omuli abazannyi bw'abamanya. Tosubwa Stecia Mayanja and the House Girl. Aji weefuge. House Girl gw'oyineeko mwesiga. Oba yajja kubba balonga tomanyi. Kaakati tukuleetedde Stecia and the House Girl. Ku DVD kw'ogenda kwata oluyi, viira ku musajja. Musajja taba womu. House Girl wedda luba akumutuga. Mukazi wange. Mulefu awasa. Kyali kyekango gwe bawasa. Teyategedde amuwasa busayizi kimwali. Kumpe mulefu alemerako. Tukyalengera kalango bandeke. Amaziga, ebiwoobe, effujjo, omukwano, obwenzi, akalakya byonna biri mu firimu emu. Stecia and House Girl. Okukulako kuyimiridde mu binusu oba mpapula. Ku mulundi guno twagala kulaba kyanjawulo. Ono n'akakola akalya alina bakyaliwa akaluma. Tukyalengera kalango eri ku MK Majestic Plaza. Wanzita bawo omutuufu yali yamuggalira mu kinnya ali kubazeeyo abalemeddeko ndeka nawe siri myaka gyo. Tukyalengera kalango. Bwe ŋŋamba coming soon otegeera ki? Kati eno yo teri ku coming soon, yafulumye dda. Tosubwa Stecia Mayanja mu sinema yo y'omulembe Stecia and the House Girl. Ŋŋenda okwagala n'ebisubi byonna nkwagaliremu n'ebitakataka. Pitaako. House Girl abba abasajja. Kutere enkoni, kutere enkoni. Baby, wawe tokaaba wanzi tokimanyi ŋŋenze kati ne mbwa omuzimu nja okwagala. Toyina kusubwa Stecia and the House Girl. Bebe, bebe. Tukyali katono nnyo. Tosuwa abazannyi bo Nankya Whitney omuli Sematimba Ibrahim kulabako Rehema. Etendekeddwa Sir Lawrence okuva mu Al Magic Production. Nyumirwa nga bw'oyiga. Edda bwe wazzanga omusango ng'osiba ekisubi ng'okigamba kisubi ggwe bwe bankuba sigenda kusumulula, bwe batankuba ngenda kusumulula. Kaakati nange ekisubi ggwe kankusibe, bwe batanyombesa ngenda kukomawo nkusumulule, bwe bangoba sigenda kusumulula. Kaakati naawe nyamba nange nsobole okudda nkuyambe nkusumulule, naye ekitali ekyo oyinza okukafiiramu. Tuusa bannange. Kati okufuna bizibu byakuwenyera ati bagenda kumbuuza kakati ate ng'owenyera ate ku musango nnyongereko omulala bannange. Nja goba mugobe agende sikyamwetaaga kati wentuuse agende aveewo ekyo nkiwone manye nti no tewakyali ajogerako bigambo. Atalina muwadde akongole bwe kati. Maama Wano yamukwata n'amubembereza lwakiri anfumbirwa amaka gatwale agalabirire yabanga nga yennyinimu n'agaana. Kati ate avudde kukola emirimu egigye gyateekwa okukola, ayingirira amaka gange, ayingirira kino, alaba ono yagenda. Mpoze emisango nabitandise kangende mbimalirize, sirina kyakukola munnange, ate naaga nzirukire wani ye nadduka naakomawa ewa Ssenga Maliki nadduka ewa Mutiini nze wuuyo ku mulimu eri gye nali misinde. Abakozi bakusobera, omanyi nti oli mukozi olina ennaku yo, ekikuleeta okweyingiza mu nsonga z'amaka g'oli kiki? Lwaki tova ku maka n'okola mulimu gwo gwe gwakuleeta, omanye ennaku yo, omanye nti n'ebizibu byo birina, oleme kuyingirira mukama wo kuba yakusasula. Lunaavaawo nze Batuusa ne beerabira embooge nava Nampunge ngwengengwenge, kakati mbadde njagala nveeyo ssente simanyi nkole ki. Batuusa ontamye, mpulira sikyakwetaaga obulamu bwange. Guno gwo kaŋŋume sigenda kudduka. Oba yabuliddewa oba yeekweseewa oba omwana yalazeewa oba yakuttewa oba yagenze simanyi nakumanya, tumulowooleze wano naye ate mwana nga ate yabadde tabadde namuze kutambula, abadde abeera ewaka niyo baakijjawa tesimanyi nakumanya oba omwana yeekweseewa. Batuusa paka eri kasitowa kange ginsula babeere nga tebamanyi, kitegeeza buli omu anoonyeza. Batuusa! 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 Oba omwana yalagira omwana. Batuusa nnyabo! Batuusa! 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 Banna, omwana gye yeekwese wakkulu. Batuusa nga siyo yabadde owaabwe. Batuusa ng'omuyita omulundi gumu n'aba ng'ayita. Naye olaba tayita, simanyi gye yeekwese. Oba ali ludda wa? Batuusa! Batuusa bannange! Batuusa! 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 Batuusa temunnamulabako. Nze sinaba kubatuusa. Naye yonna gy'okebedde naye tomulabyeko. Taliiyo nalibadde siriwo. Maama, eyo omulabyeko? Batuusa sinnamulabako. Naye owaayi sooka oleke, tulina kye twerabidde. Yonna tunoonyezza naye tetunanoonya mu sitoowa ya Batuusa mwasula. Maama oli mutuufu. Tuyinza okuba nga obwedda twetala twetala ng'ali eyo kituufu nga yeebase. Kangende ndabe. Genda olabe. Ate mwana wattu Queen, nabadde nkusuubira okuba nti wagenzeeyo okonoolaba. Badde sinnaba bannange. Batuusa yagenze n'anziba amagezi. Wabula woba omubuuzizza okakasa ddala ebigambo eby'omwana oyo yabigambye. Wa obeerayo ne weetemako ebigambo n'okuloota kati ogenze kubuulira oli bigambo bitaliiwo yadde ebitaliiwo omwana byatannaba kugamba. Lwaki oba toyogera mazima? Kingi Batuusa omulabye. Obuzibu bujja naye buno bwo babuyita kyeyendere. Ojja kudda wano wayirize omwana w'abandi batuuke okubula batukazekaze era gwe wennyininyini gw'ogenda okumuleeta gw'omanyi gy'ali ate gwe era gw'omanyi gwe wamuterese. Ogwano twekangabiriza omunoonya ng'ate omunoonya ng'ate gwe wamukwese. Ojja muleeta nze nkubuulira ojja kuleeta omwana w'abandi gw'omukwese. Walese wano ebigambo omwana oyo alyoke abule. Kubanga gw'oyogerayogera ebitaliimu ebitaliimu buli kintu n'ogera ng'okiripako buli kintu n'ogera ng'okiwaayiriza buli kintu n'ogera ng'okikookerakokera ojja kuleeta omwana w'abandi. Are you done? Eki? Are you done? Ma nze siri done ndeka. Bagameko ndi musajja. Ogonda bano musajja. Nze ndi mukazi. Aseka ki? You're funny. Hey. Yes, you're funny. Hey. Yes. Be bambi. Bwe nkulabidde kiddenga funny. Gonda. Ondaba nga ndi funny. Yes, ulaba nni. Aha, batuusa. Tukwemba jenula. Jangu tukola nsobi kuddayo fuluma fulumi. Jangu. Jangu bw'owulira nti oyagala emirimu. Batuusa. Nkunone. Fala. Nkwagala wano. Ojja butiko. Janguwa. Jangu. Jangu. Saga ebyo bye mugenda nga musunzazunze nga bawusigalo. Ogenda koma kunze ne mutabula amaka bannammwe. Ogenda koma ku gano. Ogenda koma ku gano. Janguwako. Gambye. Bino bye mugenda. Bye mugenda. Towenyegera. Nga wali Batusa we bamulese. Batusa ye kuwangambye ebigambo ebyo. Wangambye Batusa kinkoze bulungi. Jangu wano obyogere. Kuwangambye. Byonna wabingambye. Jangu tugende obyogere. Osonyiwe. Omukazi oyo yagenda n'amasi. Njagala. Mama obufumbo bwange obwagala. Mama obufumbo bwange obwagala. Kingi wamewulira. Kwatako. Mama leka Queen ayogere. Yes. Leka Queen ayogere. Nze sisobola kusala kigambo. Ekirungi Batusa wuuyo. Eyangambye ebigambo byonna. Batusa. Olina gwe wangambye ebigambo bino basiigu. Ebigambo ebiriwo. Sirika. Mpola mpola. Si mwana w'abandi gwe yabadde ayogerako. Wama King mugambe, you tell them. Kakati kwegamba owulira osinga kwetaaga ono okusinga ow'ekyenda kyo. Nze nkuwonya bizibu. Ono omwana senga afiira wano tuba naye buzibu. Anko mumpulirizeeko. Bansonyiwe, bansonyiwe. Bakusonyiwe. Nabyogedde naye nsaba bansonyiwe anko. Maama. Ndowooza owulidde nga gamba nti tumusonyiwe yabyogedde. Kakati njagala obuulire nga bwe tuli wano otubuulire. Watandise otya? Lwaki? Kyavudde ku ki? Era nsonga ki gy'oyinza okuweeyo essimba? Kale. Waye mwana muto. Queen, gwe jangu nkulere. Jangu nkulere. Tutuyite eno wandiise side eri. Ita side. Ita side eri. Naye Batusa ojja kuba tomulaba kagira nti mpumulira wano. Okay. Maama nedda. Queen, ontaasizza butaasa obadde omenya. Deri, deri baba, love mutisindire side wali. Batusa. Batusa. Jangu otule wano. Queen. Weeyongereko wali. Batuusa. Batuusa. Nkuyise emirundi emeka? Ebiri anko. Njagala ombuulire. Nga tonnimbye. Nga tewaliwo kigambo na kimu kyoleseeyo ku bigambo bye wayogedde byonna.